Praise God, brethren, praise God, my sisters and my brothers. We praise the name of the living God for the second day in the month of January 2021. It's great that we are in 2021. Mukama waffe mulungi nnyo tatukoze bubi lwakuba tuli balamu. Ekyo kimala eyo paati emala nti oli mulamu. Mukama waffe yeebazibwe lwakuba waliwo atasobola kugamba nti ndi mulamu. Kati gwe oba oli mulamu, ekyo kyebaliza Katonda. Kiba kitegeeza wakyaliwo ky'olina okumaliriza gwe nga Amosi, gwe nga gwampuliriza. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mbaaniriza nnyo ku Sons of Thunder International nga gwe mulundi gwaffe ogusoose mu mwaka gwa 2021 okubanga tuzze live. Yesterday twafunyeemu okutataganizibwamu okwa lights ne tubanga tetusobodde okubeerawo, naye leero weetuli ate weetuli mu bungi. Mukama waffe yeebazibwe. Ekyo tukyebaliza Katonda. Haleluya. Mukama mulungi. Amannya n'eddoboozi Mutume Amos wa Buhoro nga nsiizidde mu Sons of Thunder International. Tubaagala nnyo, tubaagaliza nnyo. Abaweereza babatumidde nnyo, babaagala nnyo era babagamba nti Happy New Year. Mukama waffe yeebazibwe. Happy New Year. Tulina abaweereza banjawulo, abaweereza bangi nnyo. Tulina abaweereza omusumba waffe ya Prophetess Nabbi waffe Nabbi Grace wa Buhoro, tulina Sister Edith, tulina Sister Julius, tulina Sister Martha, tulina Brother Rogers, tulina Sister Alice, tulina Sister Lady Nyante, tulina Sister Liz. Baagala nnyo. Mwebale kubanga muyimiridde naffe okulaba nga tutuuka wano. Nzikiriza ate nkuyitire mu program ze tubeera nazo buli lunaku kuva Monday okutuuka Monday. From Monday to Friday tubeera ne program Mukama waffe yeebazibwe eya ssaawa 6 ogw'emisana. Tubeera ne program lunch hour special. Kuva Monday mpaka Monday tubeera ne program eya a prayer that reveals a new day. Essaala etuteeka mu lunaku olupya olw'okubiri 12 kitundu. Tubeera ne program eya kukuza omwana omulungi ng'alimu embala ya Katonda. Ku lwokuna 12 kitundu tubeera ne program eyabuuza omusumba wo. Awo ekibuuzo ekyakulemerera wookireetera. Ku lw'omukaaga ne Sande 12 kitundu tubeera ne program ey'okulambulira ekigambo kya Katonda we tukisomera ne tukikenguka. Obadde okimanyi nti bwe tumanya amazima nago gatufuula by'eddembe. Haleluya. Byebyo nno bye tubeera nabyo. Nzikiriza mwana wa maama, mwana wa taata, tubeeko ebigambo bye twogera leero tubisabiremu. Tulabe ate Katonda kyayogera eri obulamu bwaffe. Amiina. Kansuubire light kati zirungi, ekifaananyi kivaayo bulungi, nja kulaba ka comment, nja kumanya. Mukama waffe yeebazibwe. Otherwise tubaagala nnyo. Yimba matendo, yimbira Mukama. Yimba matendo, yimbira Mukama. Yekabaka wensi zonna. Yimba amatendo ge, yimba amatendo, yimbira Mukama. Yimba amatendo, yimbira Mukama. Yekabaka wensi zonna. Yimba amatendo ge, yimba amatendo, yimbira Mukama. Yimba amatendo, yimbira Mukama. Yekabaka wensi zonna. Yimba amatendo ge, tulisinza Hosana
hallelujah, tulisinza, Hosanna, tulisinza, Hosanna, yimba amatendo ge tulitenda, Hosanna, hallelujah, tulitenda, Hosanna, tulitenda, Hosanna, yimba amatendo ge tulisutta, Hosanna, hallelujah, tulisutta, Hosanna, tulisutta, Hosanna, yimba amatendo ge, yimba amatendo, yimbira Mukama, yimba amatendo, yimbira Mukama, ye Kabaka w'ensi zonna, yimba amatendo ge, yimba amatendo, yimbira Mukama, yimba amatendo, yimbira Mukama, ye Kabaka w'ensi zonna, yimba amatendo ge. Kitaffe omulungi, kitaffe omwesigwa, mu linnya ly'omwana we Yesu anti ly'ekkubo, mazima n'obulamu, tewali alikutuukako omupozi ng'ayise mu ye. Naffe mwe tuyitira okukubuuzaako nti osiibye otya. Weebale kubanga olunaku otumazzaako bulungi, ffe obuwungedde. Ebitundu ebikyali mu misana nabyo tukwebaza lwakuba obikuumye bulungi. Abo abagenze edda mu ssaawa 6 ogw'ekiro nabo tukwebaza olw'okuba nti obakuumye. Kitaffe omusumba omulungi, tuzze nate era n'ekigambo kyaffe Mukama kye watuwadde. Leka Mwoyo Omutukuvu y'aba atulungamya, leka akigaziye Mukama kifuuke emmere ennungi eneeyamba obulamu bwaffe obw'ensi y'omwoyo busobole okukulaakulana n'okunywera. Mu linnya ly'omwana w'omweka Yesu Kristo tusaba mu lukuŋŋaana muno, leka Deva ereme kwenyigamu okulemesa okubba ekigambo, okuleeta okukyankalana kwa netiwaaka, amasannyalaze. Oyo mwoyo abba abantu n'abaleetera otulo, n'abaleetera okuba nga bafunye maybe running stomach, kwegamba n'aleetawo akavuyo, abantu baleme okuwulira. Tumugoba mweno meeting mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leka Mwoyo w'Omukama akole mu ffe, ekigambo kyonna kikutuukeko obululu. Haleluya, Yesu oli mulungi. Weebale Mukama. Ffe baani okuba nga tuli mu nnaku z'omwezi 2, omwezi ogusooka mu mwaka 2021. Haleluya, haleluya. Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu, abantu mwe tulina oyita tutuuke mu nsi ensuubize. Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu, abantu mwe tulina oyita tutuuke mu nsi ensuubize. Abalala beesiga amayembe, abalala beesiga lubaala, abalokole twesiga Yesu oyo, kubanga mwe tulina oyita. Yesu ly'ekkubo n'amazima n'obulamu,
Anji mwe tulino yita tutuke musensubize Yesu lyekubo n'amazima n'obulamu bangi mwe tulino yita tutuke musensubize abalala besiga bugagga besiga bami n'abakyala balokole twesiga Yesu oyo kubanga mwe tulino yita Yesu lyekubo n'amazima n'obulamu fenna mwe tulino yita tutuke musensubize abalala besiga sente zaabwe misomo n'obugagga bwabwe abalokole tukoola Yesu kubanga mwe tulino yita Yesu lyekubo n'amazima n'obulamu fenna mwe tulino yita tutuke musensubize. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Ekigambo kya leero Mukama waffe yeebazibwe kigamba safe landing. Safe landing. Mukama waffe yeebazibwe. Naye safe landing kisinziira nnyo gy'okutte, kisinziira kidduka kikyokutte, era kisinziira wa wooyise ate naani abadde mugoba waakyo. Mukama waffe yeebazibwe. Ebintu tebiba byangu, bibaako process, bibaako emitendera, bibaako olina okuyitira okubifuna. Haleluya. Kale nkuzaamu amaanyi. Omwaka guno leka gutubeere gwa essanyu. Omwaka guno leka gubeere gwa mirembe. Omwaka guno leka Mukama atusangula amaziga. Naye akusangula atya amaziga? Ng'okaabye ng'okaaba ng'oyita ye. Akulaga atya amasanyu? Ng'oteesa obwesigwa bwo mu ye. Anaakuggira atya? Ng'omukaabiridde. Jeremiah chapter 33 verse 3. Mukama waffe yeebazibwe. Leero tugenda kusoma ku byawandiikibwa. Lwaki tulemye okutuuka? Lwaki tulemye okukwata ku byaffe? Batulabudde, batubuulidde enjiri. Abaweereza abatwekulembera bonna bali fine. Naye affe Mukama waffe yeebazibwe. Naye ate ffe ne tulaba nga ebintu bikyagaanyeemu. N'oyitira mu kubona nawe n'okuba akafaananyi n'ogamba naye mazima. Pastor Ansumba ayina bangalo, ayina ze farms, ayina bino nebiri. Ekimotoka gy'avuga personal make kugamba naye nze n'akagaali kanene. Kiki ekyo ddala ddala ekitulemesezza okukwata ku byaffe? Bwe tunaamala bitegeera safe landing eri mu ngalo zaffe, ate bwe tutaabikwate kijja kutusumbuwamu. Saagala kubuulira kyennyini ekigambo ekituufu ekyokuteekawo, naye nsaba gwe okiteekewo mu lulimi lwo, tebijja kuba byangu. Sinza kigamba, sinza kiragula, naye nkubuulirako obuwezi kikuyambe okwetegeka. Katonda ayogedde naffe mu buli ngeri yonna okumutegeera, naye tukyalemeddwa okutegeera Katonda. Asoose n'aseetinga ebisubi mu kootiyadi zaffe. N'olaba mu luggya ebisubi nga byo tebirina mikono, tebirina magulu, tebyeyogerako, naye birina bwe bisumika. I don't know whether kusumika kiri mu kigambo kya Luganda. Birina bwe biranda ne bikwatagana na binnaabyo, n'ogenda kusanga ng'oluggya lwonna luweddewo ng'akasubi ka green. Ne wegamba emmere bigijjawa, amazzi bigafuna bitya, ye bikolagana bitya, how do they hoover, engeri gye byerukamu bwe biti. Mukama yeebazibwe. Oba okyali awo waana ebyo ogenda kulaba omuyembe, wansi gwagwo waliwo obuyembe obukula, guleeta emiyembe ne mulya ne muwoomerwa. Eno sizoni nnungi ya miyembe, ne mulya. Sizoni nnungi ya miyembe, naye emiyembe miwulize nti sizoni yaagyo tegimiisinga nga tegireese. Olw'ensonga obudde obulala bwonna giba gikuŋŋaanya mazzi, gikuŋŋaanya minero, gikuŋŋaanya kino, gikuŋŋaanya kiri. Amiina yandibadde y'omulokole. Kati ku budde bw'okuteekako okumulisa ne bimulisa, olw'ensonga byakuŋŋaanya byonna bye byagala. Obudde bwa okusikiriza
ebiwuka bijje bikole pollination mukama waffe yebazibwe transfer of the pollen grain from the answer to the stigma. I think kyekyo eyo science ya P4 emuyembe gulina kuteekako akamuli akasikiriza ebiwuka ng'enjuki. Enjuki ejje kunywamu nectar. Mu kutwala nectar gwe mubisi guli, mu kutwala nectar ku bugulu buli wagendereko grains zife ku answer. Nectar tegenda mu stigma ebeera ku answer ku butwe obw'olumuli obw'ekimuli. Kati yo bwevaawo bweti mu kutambula mu kubuuka erina bwekuba ebiwawatiro. Mu kukuba ebiwawatiro embuyaga n'ekuba buli grains obadde bukwatidde ku bugulu ku bwoya grains ne bugwa bugwawe bugudde wonna ne bwesanga nabulala buguddemu mu stigma. Kati stigma nga mangu yeeyungako ki ekibala nga stigma emaze okukola gwayegamba munnange olwo amatabi galijjukira Katonda yakola nti ekimuli kirina amatabi kitrapinga trap gwolabanga okunyirira eyo trap omulimu omulala kitrapinga grain zireme kugwa walala zigwe muno. Kati mu kugwa munda omwo zisanga ne stigma nga naye yayasamye. Njagala nkulage process Katonda bw'abikola tebirina mikono naye gwalina emikono n'amagulu n'obwongo obwa Katonda bwennyini n'omukokosa gwa Katonda n'olema kukola ebintu mu budde bwabyo. Sizoni neekuyitako n'ogamba n'abantu ogamba kinnadde mwebale bannange kasooli wammwe amulisiza bulungi alagira ddala kyemugendako bannaye mugenda kukwata ssente empozi gwe wasimba ki nze munnange sizoni yampitako mukama yebazibu sizoni nze yampitako sizoni ekuyitako olw'ensonga nti olemereddwa okukola ebyetaagisa oganye okunyirira okusikiriza ekisaanidde okujja bw'oba muwala wenna olina galaale ng'akatanda kambwa amusole tuyuze ekyo kigambo omuntu bakunoonyaako obulungi bwe ne bukubula ng'ate ddala oli mulungi naye gwe oganye okukitegeeza abantu nti ndi mulungi. Mu budde bwandibadde obeerera awo waka n'okola emirimu gy'awaka abantu abayita bakulabe gw'oli eri okuba biwuka mu ttale. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Njagala nkugamba ekigambo kyemumanyinaze ke kaseera nze naawe tutandike okuprograminga ebintu byaffe naffe tusobole okukwatako. Mukyala wange nabadde aŋŋamba nti omuntu oyinza kweyawula n'ova ku ssimu n'ova ku ki n'oweewaayo ennaku 3 nga tolina kirala kyo ntoyagala muntu akusumbuwe ng'oli eyo nnaku 3 nnaku 5 naye manya kingambidde budde bulungi lwakuba tuli mu luwummula. Mukama waffe yeebazibwe. Omanyi sometimes one word to a wise man is enough. Tulina akadde naffe k'okukuŋŋaanya olaba emiyembe gikuŋŋaanya ne gijjawo ebikoola ebitali birungi ebitabi ebyolugezigezi ne birema kusindikayo amazzi ne birema kusindikayo sitemu nerema kusindikayo mineral ebigimusa ettabi nerikala ettabi likala wakati w'ekiramu emabega waliwo ekiramu mu maaso waliwo ekiramu wakati awo ne wabeerawo ettabi nga kalu eryettabi lyalina olugezigezi baligamba kola A nga likola B baligamba weewuube bwoti nga teryeewuuba ko sitemu lindaamu olabe sitemu neegaana okusindikayo ebigimusa neegaana okusindikayo amazzi nerikala. Njagala ogende wabweru olabe Katonda ebintu byakozeseza okukubuulira nti alina obuyinza. Omuti gwe gumu ettabi lyerimu wakati walimu obutabi obulala wakati w'akatabi akalungi n'akalamu akalungi n'akalungi wakati omwo ne mubeeramu akatabi nga kakalu ne weebuuza kayiseewo okukala ate mineral n'amazzi n'ebigimusa byonna ebyagenzeemu k'omu maaso kano byakayiseeko bitya ddalu kyejo tima butawulira bugayaavu kwegayaalirira. Mulokole oyina bw'okonedde mu kyaki ng'ate otuula mu maaso ku mwanjo. Oyina bw'okonedde mu kyaki ng'ate gwe avuga pasita. Oyina bw'okonedde mu kyaki ng'ate gwe kizibwe wa pasita.
oyina bw'okonedde mu kyaki ng'ate ggwe wasookamu abo bonna abazenga ate kati ggwe n'olyoka n'oba n'omu omuwanvu ng'olw'olumbugu omulabi oyo kati azenga alireeti avumise emmotoka ye tutegeere nti yalese Land Rover leka agivumise olw'ensonga kyaki eri ku kasozi waggulu Land Rover erina amaanyi gaayo erina ne gears 2 ezitakola wali kati omusajja aze n'emmotoka enywa lita 3 pa lita pa kilomita lwaki tewuluguma kati era bamulabe gwogamba bamulabe asose mu ddwaliro okutwalira balwadde eddagala asose mu ddwaliro okutwalira asose kuyamba bantu aze mangu akoze buli omulimu akoze ne guno kati gwe lwakuba wakona oliriri ettabye eryawakati etali mu makulu otandise kukolima juzi teyajja nayo yali efudde twagiwona kati otandise nakubeera musezi tugenda kusaba Katonda atuyambe tutegeere ekitusaanidde okukola nga tusoma ekyawandiikibwa ekiri mu Jeremiya 6:16 mbadde mpuliriza enjiri ya pasita wange era menta pasita Senfuma n'abikoonako nengamba mukyala wange nno kaweddemu mukama waffe yeebazibwe naye enjiri ejja mu ngeri yayo buli muntu olina nga bwemukwatako era nga erina buli Katonda bwagibikkola eno eri ebadde yaffe kati eno yaffe era ngamba nze naawe awuliriza bwe tunaategeera ebintu engeri gye tulina okubikolamu tugamba Katonda oliwa twawulira Gideon bwe yagamba twawulira wayamba baddadi ne bajjajja ng'obajja mu nsi y'e Misiri n'obasomosa ennyanja emyufu baabali mu ddungu mpola mu Jordan n'ogibayisaamu n'obatwala mu nsi ensuubize n'ojjamu tribes z'otayagala ne batula ne balya ne banywa kyewasuubiza ne kituukirira ffe nga tetubiraba tulina okwebuuza lwaki tetubiraba ensonga eri tugaanye okukola ebyedde bye byakola waliwo omukyala wange ekigambo kye yagamba guno omulembe mulimu ebitakyakola si gwazinja salompasi bino ebisajja waliwo ekisajja kye bagamba nti kyali Singapore kyali kinene nti okukikuba ekigwo baatwala olutalo lw'amaani okukikuba ekigwo era okukirinnyako ku lubuto baateekako madaala yali musajja munene nti ebyo byedda kati abantu b'ennaku zino bali class above oyinza kugamba omuntu ze lumu namugambako ekigambo mukyala wange naŋŋamba kati ekyo obwo bukadde bwe bukusumbuwa mulimu ekintu tugaanye okulaba embeera ey'emabega bali abasajja baakikolanga batya by then balina horses obwenzi bwaliyo okulwana kwaliyo naye balina ebintu bye baaleka ate waliwo ebintu bye baateekako esira abalokole tulina ebintu bye tulina kuteekako esira abasajja abo bw'owulira bulungi njagala nkulagika kasitori Kaana n'asituka n'agenda mu kyaki teyamuli wala abalokole b'ennaku zino kyaki etuli wala kyaki ekubirawo mu lujja n'olema okusaba because mu bwongo bwe ekuli wala nti kabona bwe yalaba Kaana ng'ali mu kyaki asaba yali atudde mu lujjaalu n'alaba omutamiivu awedde emirimu kyaki yamuli kumpi ebirowoozo biri ku kyaki naye ebyaffe tuba mu kyaki ebirowoozo biri wala kati aba midiya bateeseeko kirungi okubeera mu bbaala n'olowooza kyaki rather than okubeera mu kyaki n'olowooza ebbaala awo midiya weetuuse ebyo byonna bye bituleetera okubula Jeremiya 6:16 singa tuddayo ne Bayibuli egambye katusome obudde nabwo bunkutte tuliko tukusaba this is what the Lord says kino Katonda kyayogera kino ekigambo kya Katonda no si Amosi stand by the roadway totambula tokola first stand still kitegeeza ddamu senses zo totambula kiwalazima genda mu senses zo yimirire amina bw'omala kuyimirira mwana wa Katonda nabbi wa Katonda beera ng'obinteerako so that mbisomere okukinyangwire mukama waffe yeebazibwe bwe nva ku taala wali nenzija wano waliwo akazikiza maaso gansumbuwamu stand by the roadways and look
When you hear of the word look, is not like see. Look is whereby you see something, you see to understand, you internalize to perceive, you perceive to produce. Look kitegeeza enkaliriro weetegerezo gye mu kyenyini ky'olaba ndaba kiki ekyo muntu oba kitina muntu kiki ekyo okulaba nti genda ku kkubo oyimirire olabe. Ask about the ancient passages. Nti buuza ku makubo ag'edda. Tetukyayagala kubuuza ogamba nja swala. Mukama waffe yeebaze. N'omwana nembaze nina kyembuulira ekyawandiikibwa ne kinva mu mutwe. Esula ekitabo nkimanyi, esula ngimanyi olunyiriri ne lunnema. Kati lwakuba nze liida. Abantu baali tebagenda kifuna singa saayejjamu kino banaalaba batya. Nengamba Prophetess Nyambo okeberawo ogenda kulaba mu lunyiriri. I think it was Zaburi 15. Zaburi 15 waliwo olunyiriri lwe nali njagala wakati awo. I think it was olunyiriri number 11. Naye lunvudde mu mutwe. I'm a human being. Kati amalala tegatukkiriza kwogera ekyo waakiri okirekerawo. Naye singa tuweebuuza era bwe yakisoma kyavaayo bulungi nti aba Gentiles oba abamawanga batandise kubuuza Katonda wammwe aliwa. Njagala kugamba singa tuweebuuza n'odda ku pasita n'omwebuuza okikola otya, n'ogenda ku nabbi n'omugamba kino okikola otya, n'ogenda ku mukadde w'ekkanisa n'ogamba kino okikola otya, ffe tutya okuswala, tutya nti kati bw'anaalaba nga mubuuza ajja kumanya era nsinga era kati ajja kuba neepankira kandi akugambye nti bino birimu namba 1 ne namba 2. Ffenna tulina kutuuka ku muguwa era tuwangule. Buli muntu alina yengule ye. Mukama waffe yeebazibwe. Tubuuze amakubo ag'edda. Which is the way to what is good? Kubo ki eritwala awali ebirungi tusobole okuligendamu twefunire obuwumuliro feffekka na fekka. Mukama waffe yeebazibwe. Ke kaseera guno omwaka yes twaguyingiddemu tutandise kugamba tukiwonye 2020 ne 2019 twagamba tugiwonye ate abalala bagamba singa twakuba advance ne tudda mu 2019. Kyenjagala kugamba ki nga tanagamba tuwonye 2020 nga tanagamba tuwonye 2019 manya ya 2021 eze nabyayo kati ndeeta kano. Bw'oba ovuga eggaali ovuga pikipiki ovuga motoka oba ovuga ebigere okugenda gy'olaga wakati omwo mulimu embuyaga, mu space omwo mulimu embuyaga. There is a force that stops you from going somewhere, but you have to engage in some gears ezikusobozesa kugenda eri kyova otuuka wantu n'ogamba olugendo lunkooyezza. Why? Because there is some force gy'oteekako osalemu ekyo ekintu. Kati njagalamu abagenda mu nnyonyi. Ogenda ku nnyonyi, bw'oba ogenda mu nnyonyi kikwanguira ogikebera. Kebera mu maaso awo ogenda kulaba erangi gye baateekako ng'etandise siiwuuka. Waliwo force ebire byekuba gw'olaba bbanga, waliwo embuyaga y'amaanyi gyeyingira neefuna n'okukankana bweti. Why? Because the road to success is not flat, is not smooth. Goyinza gamba kati guno omwaka guzze nja kufuna ebirungi. It's not like that. Weebuuze bali emyaka baagiyingirangamu batya. Dawudi ne bamuteekako amafuta g'obwakabaka oluvannyuma lwa Sawulo okulemererwa kutta Goliaasi nga Goliaasi asumbuwa abantu. Katonda n'agamba kandeete Dawudi anaakisobola. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Baleese Dawudi bwe yajja Sawulo teyatuukira ku ntebe nti alamule. Never. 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 Yasooka kugenda kulumbagana ne Goliaasi lwakuba Sawulo yalemewa Goliaasi. Abakyala ne batandika enjiri ey'amaanyi. 1 Samuel I think 18 ne batandika enjiri ey'amaanyi ne bwe batokiwandiise. Sawulo yatalo 10 bimbi. Dawudi aseka 10 danda. Bayimba mu streets za Sawulo yatalo 10 yatudde.
Daudi yataka 10 uli kagamba Saulo nagamba waliyo ne gwe bawaana mu ngeri eno. Daudi yatta Goliaso bamulaba 10. Saulo yatta bangi. Daulo in fact mu Bible kankikubuulire Daudi yalwana entalo 6 ez'amaanyi, naye olw'amaanyi lwe bamanyi lwonna olwawangula ziri lwe lwa Goliath. Bw'amala ekyo tulaba Daudi ng'agenda mu nnyumba ya Saulo n'atandika kubeera mukozi we, n'atandika kubeera mukulu w'abalwanyi, ne bamutuma entalo zingi n'azigwangula, n'awasa ne muwala wa Saulo, n'abeera mukwano wa Jonathan mutabani wa Saulo. Naye ebyo byonna si bye byali bimututteyo, si baali bamutereddeko amafuta. Ebyo byonna kuba agenda byalimu kulwana, byalimu okugumiikiza, byalimu okufuna emikwano, byalimu. Naye abalokole tetwagala kulwana, tetwagala kwefaako, tetwagala kuyiiya, twagala kukola connection ennungi. Omwana yakola connection ne Jonathan, era Jonathan yamuyamba nnyo. Connection ki gy'olina mulokole? Oyina okulwana okufuna ekkubo ly'oyagala. Hallelujah. Mukama yeebazibwe. Dakiika zintwalaganya naye simanyi. Pulira waliwo kyenjagala nkuggireyo otegeere, tusabe kye tutegedde. Mukama waffe yeebazibwe, era nja kubbako ku budde. Mukama waffe yeebazibwe, nja kubbako ku budde bwo. Omusajja Dawudi n'akuba kye bayita eŋŋuumi, n'akuba kye bayita essasi, kati ne bamuteeka ku ndingidi. Saulo gwasinga olwo Saulo bambi yalinamu ebizibu, yalina bimukuttemu. Saulo oli wakabi. Dawudi omukabaka gwe batiikedde amafuta, gwe mulokole bagamba toola mu linnya lya Yesu, n'olyoka n'otuula waka n'osalawo emikono n'osiba n'oluggi n'okubira bagolesi. Muliyo mukola bannange mweyune pasita asabira ebintu ebikola. Era nze juzi wanandagudde kati oli wa Amos ndi mu nnyumba. Tebikola bwe bitisebo. You have to pay the price. Behind every word there is work. Mukama yeebazibwe. Dawudi tumulaba akuba endongo. Dawudi yali amanyi ne tactics ez'okwepena. Mulokole oli rigidi, obusaali bugenda kukuba. Osinza obanga alimu ekyuma, kino ekikwata aba spinal cord ab'omugongo, toyagala kwenyiinya. Oli bwoti kikukutte, tendereza Mukama, buukamu n'okola bwoti. Obanga ekinyonyi kiri kasooli, nedda ssebo, wenyenyenyenye, tageti z'omubisitaani zikubule. Zina Dawudi yazina nti n'empali n'egwa, ago gaba mazina gaba gasusemu wipolopolo banga. Mulokole kyeriye mazina, empali weegwera gaba mazina. Naye maama tetwagala kwenyenyako, tukwatako mpola perfume ereme kuggwako, makeup ereme kusebengerera nti tekolagana na ntuuyo, oba ntuuyo mu Luganda kiri fine simanyi. So tetwenyenya, tuli rigid. No, tukyuse tugende tuyimirire ku kkubo, tubuuze amakubo ag'edda, bajjajjaffe ge baayitamu, tubuuze enkola gye baakikolangamu, tusasule omuwendo ogwo, tugende mu eryo ekkubo rimakayikataya, tusobole okutambula mu eryo ekkubo, twefunire emirembe kanafeka. Tulabe Samuel ateseka amafuta agenze bibye, nabbi agenda alya akawunga, bannabbi babawa ebintu, balya ennyama, bannabbi balya bulungi, bagenda kumuwa kimu kya 10, bagenda kumuwa ebirungi, tagenda kusiibira, tagenda kusabira, agenda kubaali mu byo naye alina ebimuluma. Naye nga yakolagudde ati byayagudde bivuddewo Katonda, agamba amiina. Naye kireme okutuukira because ogaanye kukumamu omuliro, ogaanye to act upon your prophecy, to act upon the word that you have been given. Safe landing. It can as well be safe taking off. But in between there, we need your actions. We need your availability. Avail yourself in the mighty name of Jesus.
sijja kukulwisa wamu bikula nange mu kitabo ekyo kyennyini ekya Jeremiya 18:15 egambye etya 18:15 yeegambye etya yet my people kati awo story evudde waggulu waliwo ebigaanyiddwa bambisome kantandikire wano ojja kwesomera leka nneme kukuba ekyejo yet bw'owulira yet waba waliwo ekiriwo mukama waffe yeebazibwa yet my people have forgotten me okwerabira katonda kwe kwerabira amakubo ge kwe kwerabira principles ze kwe kwerabira ordinance ze kwe kwerabira amateeka kwe kwerabira bye yateekako mukama yeebazibwe yet my people have forgotten me they burn incense to worthless idols which made them stumble in their ways. In the ancient past, they made them walk in byways on road not built up. Katika kuletere bulungi. Abantu baganye ne beerabira Katonda ne bakumirira obubaani oba ne bookera oba ne bawaayo ekiweebwayo ku bya idol ku bya Katonda ebyabwe ne kibafuula ne kibalemesa ne kibaleetera oluguudo okubalemerera ne batandika okwekoona mu makubo agedda nga bagavuddemu bali mu byways ga makubo amalalala agayinza nago okutuusa naye nga go galimu amakoona galimu zi robots galimu biki galimu abaserikale galimu ababbi agaago agataazimbibwa tuvudde ku bintu nga tukola byaffe. Amen, amen and amen. Tuvudde ku mulamwa mulokole twerabidde Katonda ate bwerabira Katonda kitegeeza ojjukira sitaani lwakuba kati tewaliwo kirala. Tugenda kusaba essaala egamba Katonda nteeka wali wennyina okubuuliza ate nteekerako oyo gwe nnaabuuza anandagirira ekituufu ate mpa amaanyi nkole ekyo kye bandagiridde nsobole kwefunira obuwummulo n'abaana bange ne famire yange. Essaala yaffe mu guno omwaka katweteeke nnyo mu maaso ga Katonda tumulage nti ye byonna mu byonna nga tanagamba ensi yonna bye yeetaaga gamba Amos bye yeetaaga. Tulina okuddayo ku kkubo liri lye baagamba mu Isaiah 62 nti mutereze kubo mulifuule highway eri abaana bange aba Sayuni muwanike ebbaana basobole okujja ekkubo baalizimbye abaana baaganye okuligendamu bakutte ddala nnyo. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Lwomu bujuzi wano twali tugenda ku kisaawe ne mukyala wange nga tuli mu story tuli mu story yaffe twali tugenda mu kisaawe twali tugenda ku Mall of Africa, the biggest mall in Africa, eri Midrand. Twali tugenzeyo katuddayo nagenda kujjukira nga tusese nnyo ekkubo nga ndiyiseeko twavugayo kilomita endala nga 2 okudda awalungi. Amafuta ne gaba magagenzeemu obudde ne buba bugenzeemu kwegamba twava ku mulamwa nga nalina kuconcentratinga ku steering n'enyumirwa emboozi neziseka namugamba nga amaze kuyita nga teri kudda mabega lwakuba is one way and fast motoka ziddukira awo. Mukama waffe yeebazibwe. Kiki njagala kugamba tuyina ebitugenze mu bwongo nebitulemesa okutegeera ebyo bye tulina okutegeera. Katonda atugambye ekigambo kimu tulimye kikwata mu nkola tukisaba bubi katika tukitereezeemu. I'm God of yesterday, today and always. Ekitegeeza emirimu gye gitandise yesterday giriwo leero tegigenda kukoma neera. Kati ffe twagala tukwate egya wano ebyemabega tubireme. Emabega waliyo references zituyamba twaganye okuzitambuliramu. How did David do it? How did he do it? Mukama waffe yeebazibwe. Yalwana entalo to the extent n'atandika kulwana ne Sawulo. We bakutwala wonna waliwo ekibanja ky'ogenda kufuna ogenda kigula ku muntu ogenda kibba.
Enyumba gyogenda kufuna oba togiguze ogenda gizimbisa waliwo sente zetagisa. Motoka gyogenda gula erina agirina ne bwekeba kibanda olina kusasula. Omukyala gyogenda okuwasa waliwo abalala ababilibbiza bagala kumubba bubbi nga si waabwe naye naawe olina kukozesaamu amaanyi ag'engeri yonna. Ekanisa gyogenda simba emisingi gyosanga waliwo abaasamirirawo abantu ng'ettaka si lyangu lya kuzimbawo yeekaalu. Mukama yeebazibwe. Naye ffe twagala kuyisa buyisa bivvulo no. Exodus 32 nga mmaliriza. Tuli ku safe landing. Safe landing leka tutegeere ekkubo ki lye tulina okutwala. Ani agenda kwekulembera mu kkubo lino? Yesu agambye nze ekkubo mazima n'obulamu. Endiga ezange zimmanyi eddoboozi nange nzimanyi amannya. Ntambula mu maaso ne zingoberera lwakuba nziyita. Kati ffe twetwala ffekka tugaanye okumuwuliriza. Exodus 32:7. You are the most high God. Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. The Lord spoke to Moses, "Go down at once, for your people you brought up from the land of Egypt have acted corruptly. They have quickly turned from the way I commanded them. They have made for themselves an image of a calf. They have bowed down to it, sacrificed to it, and said, Israel, this is your God, who brought you up from the land of Egypt." Awo nja kukoma awo olunaku lwala nja kutandikira awo. Katonda agamba abaweereza be mwanguwe mugende. Agamba Musa abaana ba Isirayiri bamaze kukola ekibi bavudde mu kkubo lye nabagamba mulokole tugenda kusaba obubeere mu kkubo. Tova mu kkubo, buuza ekkubo eryedda. Tandika okwebuuza Aburahamu yakikola atya. Soma ekitabo kya Genesis otegeera Aburahamu nga bwe yakikola. Mwannyinaze tandika okubuuza ye Danyeri yakola atya. Danyeri n'agamba mu Danyeri essula esooka n'agamba nti Danyeri he thought to himself that he will not defile himself. He solved himself in his heart that he will not defile himself by eating the food from the table, from the king's table, and drinking his wine. Danyeri n'asigaza ekkubo lye eryedda. Danyeri n'asigaza principles ez'edda. Danyeri n'abeera mulungi. Leero tumusomako. You are going to succeed if you hearken to the word of God and you use the way that your fathers used. You use the principles that Jesus put or laid. There are things that we are supposed to follow. We can't fake them. We have to move straight. We have to do them delicately. We have to do them with all our ability if we want to win. It's a race. Yes, it's a safe landing. But my sister and my brother, it's not a walkover. There will be some challenges, some storms, but you who will have acknowledged the principles of God and you are moving with them and they have not run away from your mouth and you are meditating around them day and night, I promise you it will be all well with you in the mighty name of Jesus. Kitaffe omusumba omulungi tuzze mu maaso go nga tegedde ebigambo byo tusaba okkirize owulire okusaba kwaffe. Tukyamye ne tuva mu makubo gaffe ekkubo eryedda ne tulivaamu ne tulyoka tukwata ekkubo efu ennyo nga lyo terina we tutwala okuggyako mu kuzikirira. Tulemereddwa Mukama okusaba, tulemereddwa okusiiba, tulemereddwa okwewaayo, tulemereddwa okuweereza, tulemereddwa n'okukola emirimu gye tusaanidde kukola olw'ensonga ekkubo lye tulimu siri ebyo lye watteerako Mukama. Tukusaba mu linnya ly'omwana wa Yesu tusaasire taata, totulamulira mu busungu bwo wabula mu kisa kyo tusaba otusonyiwe Mukama. Sonyiwa omwami oyo, sonyiwa omukyalo oyo, sonyiwa omuwala oyo, sonyiwa omuvubuka oyo, maama ne taata basonyiwe.
tusonyiwe mukama okubanga twakujemera ffe ne twekolera ebiyana abamu ebiyana be bakyala baffe abamu ebiyana be baami baffe abamu ebiyana be bidduka byaffe abamu ebiyana ze family zaffe abamu ebiyana ze boyfriends and girlfriends abamu ebiyana mirimo gyaffe abamu ebiyana bingi ne tubanga tukuvuddeko ne tubanga tusinza nti ebyo byange nze bwe nfuna kino mba mmaze. Katonda twagala gwe. This world is full of sarcastic. We need you. We need your presence. We need your Son Jesus Christ. We need the Holy Spirit to dwell in us so that we can be with you. You can walk with us, not only today, but all the days of our lives. Heavenly Father, hearken to our prayer. Hasten to our cry. In the mighty name of Jesus. Tuyambe tudde mu makubo amatuufu. Tulage we tulina okuyimirira awalungi. We tunasanga oyo gwe tulina okubuuza asaanidde naye anaatubeerawo ekisa n'atulaga ekkubo ettuufu naffe ne tulikwata ne twefunira emirembe. Twagala emirembe mu mawanga gaffe nga Uganda egenda kulonda. Twagala emirembe. Leka tudde mu makubo gaffe ag'okusinza ag'okusaba n'ag'okukwatira awamu. Tuzze mu makubo gaffe Mukama mu families Mukama. Tusobole okutambulira mu families Mukama nga tetwekoona rikataya kwekara kashiki yakekara. Leka Mukama tuleme kuba kufuna ebitustambo like okutambula nga tulinga abatamiivu Mukama nga lwakuba ekkubo teritegeerekeka. Tuvudde mu kkubo eryazimbibwa eddungi ne tugenda mu makubo amabi nga ffe twagala shortcuts, twagala easy cuts, avoidinga road tolls. Tusaasire Mukama. Tuzimbemu omulimu omujja Mukama. Tutereeze mu makubo g'amalungi Yesu. Totuggyako kisa kyo Jehova. Tuyambe Mukama tutegeere. Tuyige n'ensaba gye tusaanidde okusaba. Tuyige n'ensiiba gye tusaanidde okusiiba. Tuyige n'ebwa gye tusaanidde okwewaayo. Tuyige Mukama okutambulira mu bigere byo Mukama. Tuyige okutambula naawe. Tuyige okwekwasa. Tuyige okukusembera rikiyaka daikaya kwikiyaka barika naikisiya kikaya. Mukama yamba omukyalo oyo atambudde yekka n'akoona. Yamba omusajja oyo atambudde yekka n'akoona. Yamba omuwala oyo abigezezaako yekka n'alemererwa. Yamba omusajja oyo avudde mu kkobo lyo n'agwa naye ke kaseera Mukama otuyimirize wali awalungi ku kkubo Mukama. Tulabe oyo yennyini asaanidde okubuuzibwako. Oba nnabbi tujja kumwebuuzaako, oba pasita tumwebuuzeeko, oba musumba oba apozo tumwebuuzeeko, oba evangelist tujja kwebuuza ku oyo, oba Mukama musomesa twebuuze ku oyo, oba mukadde w'ekkanisa Mukama tujja kwebuuza ku eyo. Nga tumubuuza tubikoze tutya okulaba tudda ku mulamwa tutereeza ebigere byaffe mu kkubo lya kitaffe. Katonda tuwe mwoyo w'omutukuvu atulungamye. Leka tutambulize mu byonna eby'amazima. Tusobole okutegeera ekirungi, twawule ekirungi okuva mu kibi, tugende n'ekirungi tuleme okufa. Gwagambye oteeseewo ensi n'eggulu okubeera bajulirwa ng'otuyita ng'otugamba tulondewo wakati w'obulamu n'okufa, wakati w'omukisa n'ekikolimo. N'otugamba mwandibadde bagezi ne mwetowalira obulamu ne mufuna omukisa mwe n'abaana bammwe ne mulema kufuna ekikolimo n'okufa. Tuyigirize Mukama we bayimirira nga balonda ebirungi. Tuyigirize Mukama we bayimirira nga bafuna eby'amaanyi. Tuyigirize Mukama we bayimirira nga bakwesiga. Tuyigirize Mukama we bayimirira nga tebalina kubuusabuusa. Tulage eri ekkubo naffe tunaalikwata. Tulage eri ekkubo naffe Mukama tunaalikwata. Eri ekkubo eriyigiriza omuntu okusaba. Eri ekkubo eriyigiriza omuntu okusiiba. Eri ekkubo eriyigiriza omuntu okwekutulako ebitaliimu. Eri ekkubo eriyigiriza omuntu okubeera mu mulamwa rikiyakataikiyakikiya bakwaka. Mukama tulage ekkubo eryo. Tulage omuntu oyo menta oyo omuntu omulungi oyo gwe tulina okubuuza. Tubuuzizza ku bantu abamu bayaaye. Tubuuzizza ku bannabbi abalala ba bulimba. Tubuuzizza mu makyaki agamusiga ag'amatuufu. Kye tuba tukusaba Mukama n'oyo omuntu gwennyini gwe tulina okusisinkana muteere waawo. Kye tubadde tusabeera tuteere ddala wali wennyini gwe tulina okuyimirira omuntu oyo tusobole okumulaba. Tukooye okutambulira mu makubo ne twekoona mu relationship, mu marriage, mu family, mu community, mu district, mu region, mu ggwanga. Ekiyiwa musaayi nekifuuka kiyiwa musaayi. Ekitabantu nekifuuka kitabantu. Obutaagaliza nebufuuka obutaagaliza. Ekisadaaka bantu nekifuuka kisadaaka bantu. Obulyako obubbi obukuusa n'obugambo ne bituyinza. Tuzze mu kkubo ettuufu Mukama. Tukomyewo Mukama. Twabulanga ediga ezitalina musungu.
buli omu n'asaasaana era kataffe natumuleka ke kaseera otukoowole tukomewo mu kkubo naffe tujja kulitambuliramu tetujja kulivaamu kitaffe omulungi omusumba omwesigwa lokola obulamu bwaffe mukama tuzzeewo mu makubo amatuufu mukama tuyigirize ennono z'omukama leka tutambulire mu kigambo kyo mukama tuleme kutambulira mu bigambo ebirala tunaasinzanga ekigambo kyo tunaakutenderezaga mukama leka mukama otereze amaaso gaffe gasobole okulaba ebirungi leka mukama otereze emikono gyaffe gisobole okutambula nga tegikoona leka mukama ebigere byaffe bireme kukyuka kgenda ku ddyo oba ku kkono leka tutambule nga tunuulidde ggwe obulokozi bwaffe kuba amazima n'obulamu tuviireyo mukama otulwanirire tetusobola nga tetulina mwoyo w'omutukuvu kyetuva tukowoola omwoyo w'omutukuvu aleme kukyala bukyazi wabula ajja abeere naffe ate bw'abeera naffe leka naffe tubeere naawe lwakuba wagamba nti gwe ne kitaawo ne mwoyo omutukuvu muli kimu mu 17 Yokaana leka naffe tubeere kimu naawe leka mukama waleme kubaawo gap bridge up the gap Heavenly Father show us your love Lord tokikola nga tumanyi osaba ennyo kikole olw'erinnya lyo tunaakusinza tunaakugulumiza tunaakutendereza nga tugamba osaanidde kabaka osaanidde mukama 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 leero ekisa kya mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okukisa kw'omwoyo omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'eŋŋanda zaffe emirembe ebitaggwaawo amen. Mukama akunjagalira akolemu omulimu omulungi ng'olengera eri w'ogenda okulandinga nga weetereeza wano w'osimbula otambule n'ebyo ebisaanidde eyo gy'olaga mukama ye musumba wo teweetaagenga ogenda kuwangula brother ogenda kuwangula mwannyinaze akunjagalire stay blessed amen.